But among the targeted ones are people like Nabanja, people like Damulira, people like, you know, all these that I, people like Arupo, all these people that I used to oppress Ugandans, to kill Ugandans, the likes of Kasigas, you know, all those people are targeted and they will be sanctioned sooner than later. Echo kancho gere mu Uganda, yinyine ya chembu zasu ulo kuntigira. Sama abuziza nti kino twasobodde chifu na tutya twasobodde chifu na amangu kwe kugenda yo kwe kubalaga kwe kusiba zinati twasobodde chifu na amangu sama tetuli banjawulo kubana Uganda balala bonna na ye ansa zino obwe bikola bino twasobodde bifuna amangu kubanga okusookera ddala tetuli ba bulijjo aa yeffe bali naye ate ng'oggyeko n'ekyo njagala mmanyi nti okuyaayana kwammwe kuwulirizibwa okukaaba kwammwe kuwulirizibwa posti ze mukola ku Facebook ne mutaaginga zi gavumenti zino eza European Union eza UK eza America bikola zitwiti ze mukola ne mubasaba okussa envumbo ku bantu bano zikola kati fe okutuuka meetings zino twasikubyeko bukubi kafuufu kubanga omulimu gusinga mwe bannayuganda mukukoze mu abali wano ne bannaffe abali mu diaspora temulekera okozesa social media temulekera okutaginga abantu bano temulekera okulalisa bino byonna byonna bibala byakulabisa twatuuseeyo nga tetweyogeza bweyogeza wabula ng'ensonga bagimanyi tetwagenzeeyo nga bakulembeze kugamba bugambi okay okaba kwa bannayuganda mukulabye nti kwe kuno ne bagamba agala tukole ki ne mugamba kaba huyo na huyo na huyo na huyo ate abo be batunu atubuza notubuza nti baani abalala abali targeted bangi nnyo ng'omubbi omukulu ye Museveni ne banne bannabbanja n'abalala bakinyigiddemu balukolobi n'abalala bano baani tamongo ekyo kikyali kituuza n'abalala bajja buli amanyi nti mubbi buli amanyi nti yakwata ku mabaati ge Karamoja buli amanyi nti yenyigira mu kunyagulula eddembe lya bannayuganda buli amanyi nti yenyigira mu kutulugunya bannayuganda okuwamba bannayuganda bonna nga ne mukyala wanga lya mwali bonna bali targeted njagala okutwala n'omukisa guno okwebaza diaspora tiimu zaffe okwebaza Comrade Kauma okwebaza Comrade Lee Oliema Kanjogena mu Luzungu I'll take this opportunity to thank and salute our diaspora leadership Comrade Daniel Kauma, Comrade Lee Oriema, Peter Ekakoru, and all the leaders that we have in the diaspora for standing firm, for leading us, for insisting, for knocking on doors, for petitioning, for speaking a lot of English, a lot of French, a lot of all these other languages in search for freedom, in search for remedy, in search for redress for the suffocation and suffering of the people of Uganda. Don't stop. We shall push from where we stand, push from where you stand. And you on social media, now you know the fruits of your noise making. Now you see the fruits of your lavishing. Please continue. Exposing. Continue, please. The final question was from Manita Mo. I think I already mentioned that many others are targeted. People like Damulira Christopher. People like Abel Kandiho, we know he has sanctions, but we want more sanctions. People like Kasigazi, people like Wangadia, people like Nabanja, everybody that is involved in gross human rights violations, everybody that is involved in the raping of women in custody in CMI, everybody that is involved in the sodomizing of young men in CMI in detention, everybody that is involved in the torture of detainees in CMI, in police custody, we are coming for you. Map Media, ndoze chone wenchi damu Uganda. Na era chechimu, obuza anti tusubile chechimu ku Museveni. Atoyo Museveni musubile na linji nyo. Wanga we Museveni, yalinga Babashir. Na ye bibie, nizo kubiba tegeza, na bituseo. Thank you very much. I'll take one more round of questions. Yes, sita. Sita mukisa Nicholas kwa ne social media Uganda ibibuzo yange bibiri ebisooka
narrative ebadde evugibwa okuva we bataddeko Anita Among ne ba Minister Sanctions ngakuba nti Anita Among ne Parliament baagaana homosexuality bill. So twagala okutangaaza emu ku nsonga eyo. Ensonga yabadde yakubba mabaati oba ya homosexuality bill nga ebali mu kisiigi ya Bannayuganda. Ensonga eyokubiri ayeyo abasuubuzi. Abasuubuzi emabegako awo twalabye ebibiina eby'enjawulo n'abakulu mu gavumenti nga babalaga nti okugenda kwa His Excellency Bobi Wine ebweru kwe kubaleetedde gavumenti okubateekako emisolo egyo kuba bo tebakyalina ssente olw'ensonga nti ebitongole eby'enjawulo ebibadde bibavujirira byabasalako obuyambi n'ebimu ne biggalawo mu ggwanga Uganda. So n'ensonga eyo twagala ogitutangaazeeko ssebo. Oba ddala kituufu abasuubuzi bano okubonaabona kwabwe akuva eridde mu kutambulako obugenda ebwe neyanza neyanza. Yes, Sergeant. Mr. President, kiyambuza kya Uganda Police Sanctions and Human Rights. Ensonga eya Dr. Peter Besigye alawuna eggwanga era agala okugamba nti ayinza okuvuganya mu byalimu mu ttaka. Ngabo President, kino kikuleseewa tekitaddeemu katembo. Okulaba abopozisoni babiri ab'amaanyi okuvuganya mu byalimu mu ttaka n'ekisembayo munnakibiina kyo Dr. Ben Wanga. Asiiba akulumba ku social media nti otambula nnyo olinnya n'enyonyi kati munnannuko wa wansi yeetaaga okumanya ekibiina kikubiramu owa ku ntambula zino ezaaliyo n'enkya yonna. Yes, Joseph. Nze bali kudembe Joseph, Mr. President. Waliwo omusajja abayita Service Award, Mr. President. Tuwulira bagamba Service Award batuufu tusaba nti oludda oluvuganya gavumenti kugenda mu kkooti ne lusitopinga ne bageza kutanga basitopinga na Service Award kubanga batu byawo nga n'omulala bamwonge bantu byawo nga n'omulala bamwonge. Yes, this have wages. Samati mbabwejire. Nange ensonga yange genda kwa okanako ya babbi b'amabaati n'abalala. Waliwo ensonga trending ennyo ku social media ennaku zino era mu mawulire. Ensonga eyo okusingira ddala eri ku baana ba Kintu mu Bwakabaka bwa Buganda. Abantu nga beebuuza tebalaba Kabaka waabwe bakoma okumulaba ebbanga gwangu eriyise. Nga muzzukulu wa Kayiira meseji eyo ogyogerako otya eri abantu abalina okwemulugunya ku nsonga eyo nga tebalaba Kabaka. Okay, let's have Chitanda from BBS, then we shall come back. Chitanda, atumaze panga nga mwemulugunya ku kakiko k'ebyokulonda amateeka g'ebyokulonda okubanga ge galiwo tugenda mu kalulu 2026 okusuubira okulabikako ku baloti nga tewali kikyuse mu bino byonna. Okay, let's have more three so that we can have it once. Start with Baker, then Peter, and Doctor. Okay, my name is Baker Manide from NTV. I just want to know Honorable Mathias in progress steps. Because I understand his action could be under the disciplinary committee of My name is Peter Sizu from Daily Monitor. My question is a supplement to Chitanda's electronic forms. Please, I remember very well that you are pushing for electronic forms as one of the conditions before you go into the next elections. But again, we are seeing people standing up and campaigning, showing that you are getting rid of 2026. Nothing has changed. So, how far and what are those reforms that?